Gammwe yankola essomero lya Njovu Junior School okusabira n'okwaniriza abayizi n'abasomesa abapya nga kino kikolebwa buli mwaka n'olwaleero omukolo guno gubaddewo era nga guyindidde wali ku ssomero lino ennansa na wamala. Wasosewo okusabanga kukulembeddwamu abali ebyemyoyo okuva mu nzikiriza ez'enjawulo okubadde abayisiraamu, abakatuliki, abakulisitaayo n'abalala nga bano basabidde abayizi n'abasomesa abapya okulemberwa Katonda. Ebyokuyigiriza bano abaana emiti emito Mukama Katonda abawenga amagezi abalungamye era mubeere ekyokwenyumiriza eri essomero eri abazadde ekitiibwa kye kirabisibwe. Cedric ku lw'abaana bannammwe era mbataddeko omukono nga mbasabira Mukama Katonda bato banno bonna abawa amagezi era ayongere ng'okubalera entiisa yonna ereme ng'okubasemberera. Saba Katonda, Mukama Katonda atekewa guru wa fe kitangaala, atekewa nsi wa fe kitangaala. Allah tusaba guwa kukuli guunensi Njovu Junior School ojiwa kuitimuka eberenge kukola bulungi n'abaana abatwega seko unakulalero obakuma obobola mu bulungi. Olwo baba izi n'abasomesa bakubiriziddwa okwekwata omutonzi mu buli kye bakola. Plans for peace, not for disaster, to give you a future and a hope. When you call to me and come and pray to me, I shall listen to you. When you search for me, you will find me. Yo mukulu w'essomero lino Wilson Sebale bw'abadde ayogerako gye bali yeebazizza abazadde olw'obuwagiza entakera wabula ng'abakuutidde okwegendereza amasimu gaabwe nga gakwatwako abaana okutangira ebiyinza okuddirira. Kuba nnyo okulaba abatobeera waka abaana bano tubalekera abantu abavunaanyizibwa. Ekirala tukontrolinga ennyo abaana bano okwaccessinga social media. Ebiriko ebiseera bino si birungi nnyo, nkusaba essimu yo nga gwe omuzadde ebeere eyo. Oluvannyuma abazadde balambuziddwa ebimu ku ebyo ebikolebwa abaana baabwe ku ssomero lino era nga nabo baliko bye boogedde. Kitulaze essanyu lingi enkolagana n'abasomesa, however tuli bapya naye tulinga abamazeewo emyaka. Kitusensize nnyo. Because at least there are about two teachers handling one class, which is a very good labor force, and will keep courage, and every student must be on watch by a teacher. Each subjects I notice that they have two teachers per class. Twayitiddwa ffe ng'abazadde okujja okubeera mu kifo kino kusabira abayizi abapya, abasomesa abapya n'okusabako n'abaana. Ffe tetwerimbika muntu kino tetukiyina. Abaana computer bazisoma, abaana swimming bamusoma, bamukola. Abasomesa mu butuufu tulina batendekebo. Lubega Sadat yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukulumu.